Saba mikwano gyange musabire nnyo. Kubanga embeera mu empisibwa si nnungi. Ebigambo bye mulaba ku internet tebikoma eyo. Waliwo n'abasasulwa. Tiwo musanga mu kafundo oyinza omuyisaamu ekiso nawe gyebali. Muyinza owulira amasasi nga gabwatuse. Muyinza owulira nti bawuse amusitudde n'amukuba ku ttaka mu bbaala. Muyinza owulira nti emmotoka yabisa omupiira. Muyinza owulira kina kino olw'abantu abo. Musabire. Kubanga lunene. Nze sisobola gaana kuyimbira mukwano gwange nabbanja nga neetaaga ng'akuŋŋanyiza abantu be. Ambereddewo mu bintu bingi. Nali Ivory Coast. Nga buli nnaku spending a sente nga mmeka. Nina okukuuma erinnya, nina okwekweka, nina okukola biki nga sente zifuluma. Pulezidenti n'antaasa. N'abaako kasindika akatonotono kandabirire. Nga ndi mu mbeera egenda okufa. Osanga nandituse, osanga nandifunye obuzibu lwaleero nakomyewo n'enkola sho n'emisabu mu Uganda. Kati omuntu oyo yankolera ekintu bwe kityo ne basindika n'ennyonyi ennone nkeera ntya ne muvuma lwaki oŋŋamba muvume naye yantaasa muvuma ntya otuyambe lwaki oŋŋamba muvume naye yantaasa naye don't be a colonizer otandika okukwata abantu ne bakommendi bagayo inokola kino inokola kino otakikola tojja kukola kino it is a difference between a job ebirooto byange ebyo tetewali kyanjawo bwe ndivayo ku makya ne nga ngenda kwesimbawo awomukkirizibwa okukompitinga nange abantu abagenda ne bagamba mbu basaba freedom ate ffe bebatumye freedom ate nyina ndinaku nemwebale saba